Yes, nkwanirizaako nnyo, webale kwekumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Gen Muhoozi Kainerugaba nate azeemu n'awubayo ekigere ku mukutu gwe ogwa Twitter. Avuddeyo n'ekirowoozo kya UPDF okuba nga agamba nti bo basobola era singa babawa omukisa ogwo bajja kuba bagutuukiriza. Singa Bano wammanga bamuwa omukisa mujja laba nga yakikoze dda. Ekiki kyayagala okukola? Agambye nze nsobola okukikola mu nsi zonna eza Afirika. Ngenda kuba nga ndukuleetera kutegeeza nti oli ku UG Update TV kw'osinza okuba ng'otuwuliriza era webale kwekumira ku mayengo gano aga UG Update TV. Ng'omukwano gwange ayagala otweyungako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoonemu ojja kuba osobola otweyungako ddala bulungi nnyo gwe mukwano gwange yenna ali eyampuliriza. Gen Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force, ng'ennaku zino ziri nkola ye okuba nga addira n'awuubayo ekigere eri ku mukutu gwe ogwa Twitter n'abaako obugambo bw'atusuulayo obuzzaamu oba oli awo eggwanga amaanyi ssaako n'abawagizi be amaanyi ssaako n'okunafuya gy'ali ku sayidi ye emu ku by'apositinga n'okulaga wiikinensi ye w'eri. Kaakati wuuno yasinziddeyo n'agamba nti nno Singa updf, amagye ga updf bagawa omukisa ne gateekinga control ne gasobola otuteeka eddembe mu mawanga ago g'agambye aga Afirika gonna gonna agalimu olutalo, mbu gasobola otuteekawo stability ne gakomekkereza entalo ezo eziri mu mawanga ago. Agambye nti no singa batuwa omukisa, singa Agambye singa pulezidenti kitaawe Frex owe ow'omu DRC ow'omu Democratic Republic of Congo ssaako ne Paul Kagame ow'e Rwanda singa baba nga basazeewo bannyambe bampe omukisa nze ng'ende amagye gange aga UPDF nga bwe gamanyikiddwa ennyo mu mission galina reputation ennungi nti tegalina nsi gye gali gayingiddemu ne gatazzaawo ddembe kati omukisa ogwo bagumukwase asobole okuteekawo stability eddembe ne peace mu ggwanga eri mu mu buvanjuba bwa DRC ng'omukwano gwange ali eyampuliriza agambye ebitundu bino newankubadde binyiitidde entalo ebitundu bya Eastern DRC eri mu buvanjuba bwa DRC eh, omuli ekitundu ekya Saka ssaako ne Goma agambye nti nno ffe tusobola okuzzaawo bulungi nnyo emirembe mu kaseera mpawe kaagwa. Newankubadde bino bijjirako obukwakkulizo bwa Gen Muhoozi ng'agamba nti tulina okusooka okusapulesinga ba White Missionaries nabo agende mu maaso nga asooke abaggyewo baabulire ebitundu ebyo jjukira naye yazza yeewera nkolokooto gye bali ng'abawooninga kaakati ate oba oli awo ekintu ekyandikosezza diplomatic relations n'amawanga ago ag'abagwira kubanga ye agamba nti abagwira bano banona ebintu bingi nnyo bo tebali mu kustabilizinga ddembe na peace wabula banoonyaamu byabwe bye baagala okwetwalira kati Gen Muhoozi ye agamba okusinga okubeera mu ntalo buli kadde n'okumala obudde n'okumalako abantu emirembe e, akakiiko Kalonde nze obuyinza mubunkwase amagye gange aga updf gagende gasaleko obusajja bwonna gye buli. Mumpe olukisa agambye Paul Kagame bamuwe olukisa saako ne Flex bamuwe olukisa asobole okuba nga atwalayo amagye ge aga updf gakulire operation zonna zonna ezigenda mu buvanjuba bwa Democratic Republic of Congo. Jjukira nti no bano baasaba olukisa omuli Paul Kagame ow'e Rwanda. UN, United Nations, yamusongamu dda olunwe nti y'omu ku bafujjirira abajaasi bano aba M23 abamazeeko Eastern Region eza Congo emirembe. Kakati ate bw'osaba olukusa kitegeeza bwe bakukkiriza ogende ogenda kuba otaakinga bo ataaka ogenda gizza mu bo kubanga bwe baba nga bo be basapootinga bafujjirira obutujju obuli mu ggwanga eryo erya Democratic Republic of Congo okuba nga bugenda mu maaso kati awo ky'oba otaasa mba sikiraba kitegeeza kitaawo yennyini gw'oba ogenda okulwana gwe omukwano gwange ali eyampuliriza gwe obiraba otya nze okusinziira nga bwe mbiraba kubanga UN yavaayo n'ekiwandiiko ng'eraga nti Rwanda ekayanira ebitundu ebyo naddala eri mu Northern Kivu ebitundu ebyo byonna ebikayanira kakati ate Muhoozi omutabani ye agamba ayagala kuzzaayo mirembe kati oza tagenze kugulawo lutalo na kitaabwe gulowooza ki ekinaddirira mu bino byonna oza Muhoozi banamuwa omukisa okutwala amagye ge aga UPDF eri mu buvanjuba bwa Democratic Republic of Congo asobole okuba nga aswaggula abaliyo bonna saako ne ba white missionary mercenaries sorry basobole okuba nga bavaayo nga baamuka ekitundu ekyo. Ki ky'olowooza? Nkwaniriza mu comment section. Gwagala otweyungako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoonemu ojja kuba osobola bulungi otweyungako. Mbategeeza nti nno mbaagala nnyo mweraba.